This is the final channel, Be in the Know. Onako Rwalero, Winnie Nwaji, akomye omu part 3. Lulina bawa ngayole sa Solo zomu tale. Na ye, akomye omu luno, ainaka challenge kakoze. Challenge eno, eva denge ye guwako, kubaya jahonge, yambula abantu, wawa jita Silu Hot Challenge. Ndoza weba jito, wa Silu Hot Challenge. Nga ojigenda na yesi nalaba yomu sanja ajigenda kubana ka apu sika manyi nandika sindiki de DJ Famous ndudo kumula wanga commentinga so nandika musindiki de naveranga akola kuchale njeyo abantu ne bategera ndi jali DJ Famous webale nyo kuberayo na yesi manyiro achito commentinga Rena Case nkulaba Penity Jan nkulaba Aisha Prosi si chia kulaba, Proskovia UK si chia balaba, Simanyi chiche chia bao. Na inga mbeba za mwena abali kufaino chano. Wini Nwaji, akomyewo wiki eno akomedeo mumanyi. Eno Silu Hot Challenge, Silu Hot Challenge, nerinja nario zibu, oba apu yawa. Ojigenda, nozi nazi na yemindu vyao yone kwa mbule ngoye. Noza muju kilanga, fojiwe ya jira. Nga bagamba waliwo esimu joinzo kubisa omuntu ekifaananyi ne mwambula. Akatambi akatambula esawe eno baka trendinga. Kawini Nwaji nga akola challenge eyo. Ajja bulungi mu Uganda Cranes ambulera oba fulaga. Naberanga ye changa changa one ye nyola ngendula banga kantu kamwambudde. Naye abakalabye bagambye nedda kantu kano okujja konga Nwaji yali mukalega. Kubanga boba kakasa nti obwaguga bwa Nwaji tebusobola kubanga buliwe butyo okujja konga ali mukalega konze nedda ku faino chano kulika abamanyi Nwaji era nsobola okuba okuteeka yakatambikano ne batubulira obono Nwaji oba si Nwaji ne waba Nwaji waliwo abagambye mama okuze we kitibwa kyo emyaka challenge ezimuwe zijja zirekezi kuyiteko nene Nwaji agamba ali mu show business tasobola kuleka challenge ngezo kumuyitako kubaze zitrendinga ngesawe eno kyali okola ndi atrendinga ku mikutu jonna eja internet WhatsApp jigenda ko Facebook kwali YouTube mutadde ko Instagram Nwaji yakute Kampala kuba buli omwala galoka kasa abambaga make reverse yeyo naye ekifuba kiri Nwaji naye alabika yabadde mukalega naye nga mama akatambika akawawe kawa kumukalabire ddala. Sigenda teka mulu yimba mu background kubanga ebya copyright mubimanyi sagala kunkuba strike atenga twakawangula award tulina okujaga nyanga tukuma amateeka naye nga yoyo Nwaji obulambu munyumira luno anatera kusula walingo ye na bagamba mu Uganda omundu ye kaye kasobola okugoba ku kitone kya desire abera wini Nwaji agezeza ke mirundi mingi okubera nga asobola okugoba desire awulako justi kusaba nyo mumusabire sala rikodi ya jimenye kubanga lwe rugudo lwe nyini lwayolekedde wolabo omuntu atayagala ngoye kumubiri gwe sigamba nti taina sente zigula ngoye zimutuka obe ngoye zimumala naye ye Nwaji yasalawo kubera bwerere ayagala nyo ebintu ebyobwerere ebyo bimunyumira era ndoza ne bagamba tyo kutandika n'olwaleero teri kwambala ngoye Nwaji ayinza fuluma n'adduka bute n'agamba kye nayagalize mbazi kibuyaga asudde kubanga sirabangako muyimbi atayagala kwambalanga Nwaji ne shiba naye tayagala bintu byakwambala ebintu byokwambala ebyo bimutawanyamu ne jazimini ne jazimina ayina nyambala ayina ye mutawanyamu naye kabaka waabwe mubutayagala kwambala Nwaji ndoza tumite the king haserefu for the ani kwambala people kati voga abareza dela yoga olimichi oyo wajiita Uganda ni English ani kwambala people oba abayita obute those who go Bukahozi osala ono gamba today I want to go Bukahozi okuyita obute Nwaji ayagala ebintu byokuyita obute ebintu byokubeera obute akatambikako nkaba wadde nina kayimba ketero kube ndaku zino baby ndagako simanyi wachi Nwaji taba vaccine wange ntukola video kube bintu byakulagako justi ate naye era akulagirako bwereerawo mpola ndi baby kolachi ndagako it is the final channel jagalo mpendo woza yo kunuwaji ono
wawatu se na chida na chie chinzo kole mwana muwalo no kulabanga atandiko kwa mbala kungoye zira kazi musiwa abamugulire ngoye bala ikabagulambi ate mmanye bintu bino byo kusaininga babera balino kuwe ngoye balino kola kyo kwambazo kusuza swangiza benerabike bulamu okwambaza nuwajone ngoye ezimutuko bulungi ngate zimusiwa ku mubiri asobolo kuberanga agumira ngo muchara omuganda yinyine yoli wabera imba kumbaga ngagumide ale ifana nyi byola bang ngechana chinyumye mu butufu nga nuwaji aderedde bulungi naye bwamalova kumbaga wati ndoze gomese bade ebe mwocha wavayo wati nagamba yesawo kuyolesa kubutebwange yo wachi nuwaji wamita nakawa nakanwaji mvocho muita nakate nuwaji andi bade nakate kuba ayagala nye bintu byokuyita obute bino erinya ne libera galiga nakate wini nakate wini nagamba wacho yo aita butembuye nakate it is a final channel bendo oza yo ku challenge eno nuwaji yakoze is she right to do it or not. Over, should you jump on every challenge because everyone almost at rending aji? Because uba going okwe I'm respecting. Go mwalo omuganda no gamba why? Sija kulinda kazanero kunjo gerera. Kasajja kawoloko sa. Neko gera bino neko gera bili neko gera bino neko gera bili. Naye nuwaji nsaba yo interview. Tunyonyola abantu bano emisono jo joyoleseza. Kwatu inzo gamba anti oyita bute. Naye nga mbutufu iwe fashion designer. Emodo ayolesa ekizibu ekiriwo abantu baagala nnyo okuyita omukulu naye nze nuwaji nze byoyambala binyumira sibiritaako obuzibu mbiwagirira ddala era ne ŋŋamba kasita obeeranga gwe nuwaji nga gw'obyambala nze mbiwagira kasita nze sibeerako mubambala bintu ng'ebyo sibo ejenti sula nuwaji takunyumidde akaana kanyumidde ddala ate ayina kadansi challenge kakoze naye Eje ni sura ina wazuminga. Kaseri nawe songa. Kaseri nawe songa. Simanyi wachi kasa nawe yalonze ochifecho. Esonga wegeza wekendeza. Na yenge ravyo nabye vyo. Obisanga kufaino chano chiri wano. Chi Uganda chichunumira. Uganda nuwaji weyele. Nuwaji wange. Nwaji ye wange, nwaji yali akoze ekintu kimu kyokka ekyantiisa. Bituli bingi yantiisa nnyo ne ngamba yi. Kyogamba tebifaanana abifuna. Bituli bingi yampisa bubi naye njagenda nzire engulu mpola mpola. Kuba kati kano kakoze bannaye ayina engeri gy'azinidde mu mulyango. Naye buli omu azinira mu mulyango oba ka apu kano. Mumbulire kigenda maso. Nyinza okuba ndi falanga njogera ebintu bye sitegeera. Mumbulire, it is the final channel. Be in the know. I'm out. Yola, yola. Yola, zin yola. When I we yola, zin yola. Tula kungoma njisabola abampa gira banyumirwa choka na bazala wamba situla Zesu palu balola abalala na bafulula bavuga bibaluwa baneta nira chibaluma Serena mavonya nkuba byange nze sigegenya owenugu bifa hankulia wanga konya atampa gira nze bwengula gweneka waini onywa atewe buzi batulia tunywa tuba mkusasanya Yola, zin yola. Yola, zin yola. Yola, zin yola. When I we yola, zin yola. Zikuban
njovu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe ekampala nasoke la katwe nze na chikuba nakoze samutwe gai njoga yoga yoga hu kashi njola yola yola hu hu emoto kanyola bafani dise kayola rhyme ndunda atali na majasi wola abamanyi bapa ku redditi anako pagwe kola editi ango basoko fune pamiti Uganda hip hop kuteke ku budgeti obaweza waleti osasulo fune maketi uli kusitya kuba kaseti abambagira mbamwe rosisa keti yola yola zinjola yola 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 zinjola yola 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 zinjola yola when I were yola zinjola yola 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 zinjola yola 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 zinjola yola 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 zinjola yola when I were yola zinjola yola zanelo system kuyola awawa kizinja yola jaka la kube kuli get over ne nambole sentence yole mbenga brand white inga masa bosi ledi ngalangezi wa hidi pate zenkuba mama fina nga yenzaga mama uli vega gandava awa wakizi njolewa njinga wangobi wa hini kriketi ovo nga njikuwa negura vide neye unya sibi itinzi some nga edi keza ndia kamira chiyola bebe kulwa chiyola mama fina chiyola brown white chiyola juma seika chiyola doni zera chiyola Gang it, Chiola. Say that, bro. Not your Chiola, not Chiola.